Olimba lundi kumutima lugamba Yesu lina manyi Hallelujah Yesu lina manyi Hallelujah Amen Twebaza Yesu abaluganda tukubira Yesu mu ngalo mu ganga twebaze Amina Banange twebaza Dr. Serwadda ono agambye waliwo ono naye anebaliza ku Dr. Yaga Yezura Kadiru says, Pastor, I'm so blessed by this program. And thanks to Dr. Joseph Serwadda, my heart is always healed when I watch this show. Amen. It's not just a show, it has the power of the Lord. Joto abade ku church nansana, manyi, buli muntu gye yasabidde Katonda yakoze ebikulu, naye ememe yange tekweka sinaba na kukikkiriza, nasuze ntendereza Mukama, abantu bawadde obujulizi. Kubanga omwaka nga tegunnaggwaako Katonda yangamba agenda kukola ebintu musanvu ebyewuunyisa ebintu musanvu kati nagambye abantu bw'oba olina obujulizi nawe ekituka otubuulire ne twewuunya saavisi kata zirimu okuggwa ne wano waliwo obujulizi ne wano waliwo obujulizi abaluganda amiina kale n'olw'ensonga eyo tukubira Dr. Joseph Serwadda mu ngalo omukisa gweyatuwa Amina, Stella, Christine, yeah, when you say that about people all over the world, Baba Deva Kaba Bukal, and get Christine here in a cancer again of far. Yes, now I'm smaller, just from speed. Trina, yes, of Uruganda. Yami, Trina, yes, of Uruganda. Amen. And Yara Kueva Zabit Koranabo, Brian Nee, Roger, Danny, Roger Winansana, Roger Wawano, Aburugana, and Trina and Trina Pastor, Trina Pastors, Pastor Kajumba, we know Judas. Karma Yakoze, Pastor. Baba Deva Nyumiza from the Biakole. You get up when you're Sajakatun. Katon, I have to see them with more Kayo Wedesa. Wow. Yes. Just speed. Nezira nembulira ku church. Yes. Kama nagamba abewe kitangala. Nayo nyiri oludako lugama. Kikatona nala bange kitangala kisanyusa. Naye avula kitangala muzikiza. Yeah. Nenga baba nche kisera kwa ule kitangala muzikiza. Oluganda nage na nale tama yembe. Gamba zina game miaka 40. Hey! Nimugoja. Nimugoja. Wow. Tulina Yesu Alina atagwa ddalu Buli muntu alina amayembe byokola Tubyokya Tubiweereza omuliro nga sibawulira Gambye tubyokya mu linnya lya Yesu Tubyokya omuliro Olina amayembe Olina ebyokola Waliwo omusajja atuwa obujulizi Nansa nalaga nti Ye yatambulanga ne Tujja muleeta wano obujulizi Ye yatambulanga ne Mbu ye yali musamize Kati yagambye nti omusamize omutuufu Tata ambulanga bajaja tabawulira kuji. Eh, mubayi nokubanga bazito abasamiza abanda babakimanyi. Eh. Naje nansana. Narokoka. Iya ganti yamale emyaka 10 ngajanja babantu. Nenga omusota gusoka kujja. Gujja sawa omwenda mbu gukusoka yo musaba. Oboge nakulwala gwo mulogo. Omusamize. Myaka 10 bwe gujja nga guwa majinga agulisa nga gudda mu nsonda gwezinga nga akola ku bantu kanaga bwe nalokoka omusota gukoze ntya nakkiriza Yesu naddayo omusota tegwadda bwate gwadda kiro mu kiroto bwakomawo ekiro mu kiroto nakwata omugo nagukuba mu kiroto tegwadda ne leero tuli naye omwaka nga tegunnaggwako Katonda agenda kukola ebikulu babuulira lwakuba mwe temukkiriza katonda agenda kukola ebikulu katonda agenda kwewunyisa abantu batuwadde obujulizi oli agambye bakwata konteyina ye bakwata konteyina zonna tawadde ne first service yagambye bazikwata zonna omusajja n'amugamba ne bona akubira prime minister n'okubira president najja nawanika emikono eri yesu omusajja n'akuba essimu emumbaasi n'amugamba nti zonna muzikwate naye oyo munayuganda mumuweeyiye Mumoyo, hey, buena coma, ku chambaloche, moyo guan
nempumula wanike mikono mwana wa Yesu tulina Yesu tulina Yesu wanike mikono mwana wa Yesu tulina Yesu tulina Yesu mumoyo he zewe nako na Rita tuwa ujulizi, Rita. Walua ya tuweleza message, walua ya mpeleza message, ilu wakua sijira ba, ili kusimu yangu. Naga pastor, zimu hata nika programu yunga njina Athima, ne ya wenye. Ya? Yeah? Mamita Susan, ilu wakua mwemuko venga lobo, gugune mwaba mwenyeza. Susan, ya Susan yangu. Susan, Joban, Susan. Bahenu vila namanya Facebook, tuja gaso. Susan Joban, agaya wada ina Athima. Ya unye. Bible gama. Bible gama. Mukama asandaga omwaka nechitiwa. The Lord crowns the year with his glory. And the devil crowns the year with disaster. Ubi ulira gundi yene. Mwaka adagino ya food day. Yako zebati. Na yaba anaba Yesu mwenavali program wen. Namu abe nasa. Namu abo mundeba. Namu abo. Buli muntu jari. Buli aliku TV yeno monsiyo na. Omwaka ateguna guwako. Katunda gena gusa andagana bujudizi. Ngo mulusu omu keka bwa agumala na asandaga. Chechikendo kubawo. Chechikendo kubawo. Amina. Tuina pastor. Pastor ni. Pastor. Titus oyo yakabera ne mirundi kumpi ena omukulu ono yani Ambrose tusanyiso kula ba Ambrose onantro bina msubuzi wa mchibuga ino bujuli zoyo tobala ndurita po bujuli zwalo yakueleza message wale yakueleza message aha kama amina yugira kwenye uruganda mu Yesu Hallelujah. Na buli aliku programu eno tusaba we gwera obengo obulira bulungi. Hey, mujo kirebe mwana wa kansa. Yagamba nti bamukubanga eddagala na awulira bulungi. Beli mugwako nga dai mu bulumi. Naye sala bwe yaggwa. Na awulira nga amize eddagala eryo up to now. Amina. Yesu wabera wabera bubujulizi. Amina abaluganda. Onagambi Levis Bwiso. Says thanks pastor for the show. I can't wait to see you in Abu Dhabi. Yes, this fire continues. This fire is continuing. We are coming to, we have a worship experience ku Abu Dhabi Friday sembayo esoka mu November. Friday soka. Then Sunday tujja kwa tukomyewe nasana tuina Thanksgiving service. Then wetuna amarao tugende emakelele nga abiri munya omuliro guno oguli mu program eno Dr. Sirada Jiatua gugende direct Ake makerere. Ake makerere. So sister agenda kujatua bujulizi. Agenda kujatua bujulizi encha. Waliwo wa Uganda yansanze parking ayimba mshalom kwaya kwa ye church ya Marobozi Nansa. Ega pastor natambuza omwana nga situ dakana. Ega natambuza omwana ono mu buli dwaliro nga avamu amazi mukundi. Hallelujah. Naga pastor saba ni tusaba. Kati yasa zempaki naga pastor uno mwa amazi gaka Amina Tulina Yesu abolugana Yes agenda kole bintu musamu ngumaka tagunaga nchibulira ono ye nalwe galetisha says pastor pray for my little brother he has sickle cells and the doctor said he may die in 3 years Bible gamba whose report shall you believe Amina, mmoja kwa mkazi ya badem service. Yagani tu naye jua kujana ujulizi. Ba mugamba ntichi aina masafu manje. Talizara. Tulina Yesu. Letisha tulina Yesu. Wanike mikono
Boboso bulomwana yimukwate kaina scoliosis oba ina ina buli muntu kwe bagamba ekintu buli muntu kwe bagamba ekintu wanike emikono bagamba ojja kufa bagamba tojja kuzaala bagamba tojja kuterera moyo gwange nempumula nempumula wanike emikono nawe gwe bagamba nti ogenda kufa tulina Yesu. Yesu agenda kuonya abalwadde ba scoliosis. Yesu agenda kuonya bebaga amanti ogenda kufa. Omwoyo bwenakoma ku kyambalo kye mwoyo gwange nempumula nempumula wanike emikono mu bbanga ogusembayo aina scoliosis, aina sukari, aina typhoid, aina ekirwadde ekyalema, olina ekintu kye bagamba nti ogenda kufa guno mwaka, ono bamuwa myaka esatu, tusazaamu emyaka esatu. Haleluya! Onokoma ku kyambalo kye. Haleluya! Mwoyo gwange nempumula, nempumula. Kati mikono gireke mu bbanga. Tata mwenye Yesu Kristo, Leticia aina brother we, mamu gamba, agenda kufamu yake esatu. Omuntu mamu gamba, chintuwe cha sulati. Siye yeka, yeyosene jude mwa bantuwe batu. Mwaba sawo mamu webanga, obama lugu mamu webanga. Elanga nechiru wa demuichiri. Na ye muri nyari ya Yesu. Tula angiri la mafuta gakatonda, aga kutulechi jengiri. Tusazamu ripoti ya basawo. Obaba sawo bagamba silimu tawona mu Yesu silimu awona. Obaba sawo bagamba scoliosis teziwona mulinya lya Yesu tusazamu ripoti ya basawo gambye tusazamu ripoti ya balogo tusazamu ripoti za basawo tulangira Leticia brother wake na kuwa mulamu brother waje kujawa obujulizi tulangira sister wawo ne tulangirira mukwano gwawo ne amafuta ga Katonda Bible gamba gakutula ekikoligo kutula ekikoligo ekyo mulinya lya Yesu tulagira scoliosis za kuveko tulagira cancer kuveko tulagira mabanja gakuveko Katonda yogere nange kigamba boluganda kana yangambye ekigambo tyagenda kola ebintu bina bina olira ani ono muyimbi Sara Steve ani omulala Doni Zabu bebamanya bali wangana. Haleluya. Amen. Bible egambe eti. Bible egamba mu Zaburi ana mukaga. Nabadde kigamba abantu nasa. Katonda tagenda kutta balabe. Ah. Na yage enda kumenya mu fumu lya. Amen. Ezeka zengalo ze mukubye sitegedde che mutegedde. Auli densia. Agenda kumenya mu fumu lya. Buli ali ku TV kola boti. Buli fumu eri kufumitanga na kubala satu olimenye obali ya banja obali ya lukono oliko olutwe obali buli oli ya scoliosis oba baluwa ya musawo oba musango guli mu koti oba buli fumu eri kufumita by faith gwela bangali kute obali ya land road obali ya kutambuza bigere ngenda kubala satu olikutule emu biri satu tuchikutula muli nyali ya Yesu tumenyamwe fumu elyo uli fumu eri kufumita limenye likutule liuzai uli fumu eri kufumita obali ya banja obali ya abali ya menya kwaze sengalozo menya tumenyamwe fumu elyo Yesu akutule njegere Yesu akutule njegere tumenyamwe fumu eri kufumita yogere yogere mukamaze fumu eri angeli ya banja mukamaze fumu eri angeli ya abalabe fumu eri angeli ya abalogo uli fumu eri kufumita fumu eri ya ndwadde menya likutule nelibali ya wafu tulikutule mu program wendo kumina Yesu engalo mwenye Yesu hey zikumine daranga za Yesu wali ya imbe lima na gani I hear the chains falling betu bawano tugenda kuduka direct ku plaza lunch hour itani sekati tuja tugenda kuja speed Mwadiro kuna tuja na kupaka mplaza. Mwanewepa sachiwewezi. Na anchao. So, Bible gamba pastor. Mwadiro, Bible ganti.
Ngen katonda Bible gama mu Zaburi ya namukago lo mwenda. Mulimu ebintu bina katonda byako. Ekisoka amala weta. Amalawo. Level 2. Ategulule emitego. Stana solo mutego musajja na mwasilimu. Stana solo kutege motoka ngana yetegenda kusala tegenda kusala yigenda kugena jifira. Stana solo kutega chintu na kutega business idea noteka musende zone zifira. Stana solo kutegera ategende emitego. Na yebo boy na Yesu. Bible egamba nti mukama amala we ntalo ekyo bwakimala. Na akusoka maso. Na ategulula buli mutego. Amina Buganda. Bible gamma Mzabuya na Mukaga. Randy Bala Mwenda Kutanikao. Temukama Amalao entalo. Ate gurula emitego. Echokusatu. Amenyamu efumu. Echokuna. Ayocha magari omuliro. Only the money nanga temuli mukutamut. Maybe not temuli mukutamut. Olo churches gamma fe Neda. Temuli kuta mtu. Na hebe na hebe yandi kwa bila ganti. Ama gari. Bible ganti. Amenya mwe fumu. E fumu liba nari kute. Yeta muta. Ayaka na bantu unoku loku kanoku manyamazima. Noku ndajari. Tata bantu. Katunda kwa gara. Tata bantu. Na hechi nocha agendo kola. Weekend. Agenda kumenya mwe fumu. Agenda badja ko. Tena kambi ya bantu nansana. Kusande. Agenda kujia ko. Amalabi uwe bakuzisa. Buri chema ba debe siga. Chema chita ge debe majite chima ba na vivani. Bible gama. Ayocha amagari omuliro. Chile geza amagari gaba na ba gavuga. Na ye boba ya gweri. Na ye turu ya we. Weponi ya we. Chena gambi gena Facebook yangu na chita deko. Na gambi enti katonda. May your enemies lose their tools. Amen. Kato yomwana, sister, brother wa Leticia, sitani ya kweza siko sales. Checho kuluanyisa. Abadalaba kweza, ajayo, che chitala che. Chia kweza so kutulugu nyomwana. Kate che chitala bagina chimu jamungaro. Yeah. Hallelujah! Yeah. Susan Joban says, thanks pastor for the great work. I was healed of asthma. Saba katonda. Waberewa abantu chikumi abawona lero. Gasavi seno tena vaku TV. Waberewa 100 people. Abadamo kuhuliro bulungi. Amanyi kakatonda gajemu nyingezo. Amanyi kakatonda gakwate kumaso mugalabe. Amanyi kakatonda gajega kusumulule. Nyocho mulira amanyi gachizikiza. Waberewa chitangala. Buli chitala sitani chakweza. Bible gama mu Isaiah. No weapon fashioned against you shall prosper. Buli muntu aine fumo lwalero mbala satu alimenye. 1, 2, 3. Buli nya Yesu Kristo Munazaresi. Yesu amenya mwefumo. Yesu amenya mwefumo. Zina aine fumo ngabali talandiro. Kumale emyaka. Ne olabi kadawe nawe olabi kedo bali menye. Balandiro disibabi. Nebo bera ndandiro de mulungi katonda stani abakoze bubi. Obo geno kadira. Garandro di mulunji nyo. Weta garandro di omuzi. Olumu weta aga penina. Bobo na azara. Ngamba kano. Garandro di yanyi wanzi banda. Ngamba nyo kugana. Mumuzuku se. Nema mugamba yasuze mkusaba. Mumuzuku se nevayu. Ngamba nicha ngamba. Nti ba yeye bizi. Lumu nando di yata pulo obongo. Nanga mangenda kufuru miyebi, tume mga habikuwate. Na yafa biku watakuna ndikozi. Kwe gamba kwe panka, kwe panzi. Na hiru hailu mwele fumu ni bali kutula. Mburi haine fumu ili kufumu itangolo lomu kono kwange mlinya lea Yesu. Ne ndi menyamoro hailu mprogram. Ngambi ndi menyamoro hailu mprogram. Mkutula mwili fumu. Ne wala siri mungari musaigo, tumukutula. Mburi cha
akulwanyi za stani chawa dako zesa omukaza akoye taxi katono mwesi kwa musaji akoye akoye taxi omuntu akoye kola angataina mukisa wanike mikono tumenyamwe fumu mwana wa Yesu Bible gamba ntimu kama mara wentaro gamba mina siuli ya gamba mina Bible gamba muzaburi mukama mara wentaro ategurule mitego buli muntu abadde agenda gwe mu mutego olwalero Yesu agenda kutasa Yesu agenda kusokayo togenda gwe mu kinyecho eri taka ligenda kubira ligenda kuzitikira Bible gamba amala wentalo Bible gamba ategurule mitego olwalero nsaba Yesu akulembere ategurule buli katego ategurule buli accident buli abadde agenda fira mu accident fire Buli mutago buli abadde agenda ofumbira omuntu omukyamu Yesu ategurule buli abadde agenda okugwa mu babbi Yesu ategurule buli abadde agenda okuteeka sente ze wezinafiira Yesu ategurule buli sitani katago kakuteze olwalero tukakutula Bible gamba mala wentalo Bible gamba ategurule emitego ekyokusatu Bible gamba etya amenyamu effumu ekyokuna ayokya amagaali njokya ebirooto ebigwago njokya ebigambo bibaga Every negative word, every curse. But if you try to catch call him, fire! Fire! Bible gamba mala wenta. Bible gamba mu Isaiah. Because Isaiah never make a. Sini shwa. Inzo kuva kumi nanya tan. Kansume. Simani mbuzi ida chika meka. Utuva no muri rogu duka straight. Paka plaza. Utuva makerele. Makerere sports grounds tube songo mirogena kubera kwa mani doctor yangamba nzijemba iti rachi siba iti nenga tunatuka yon sabobu julizi hallelujah amen hallelujah amen kati waliwo Uganda aliku TV kati okute obeda bachanga gundi etaniko okute wawo okute wantu we wati kwata wadda mlinyeresu kristo mnazaresi In the name of Jesus Christ, buli muntu akutewa kuluma. Waliwo mtu obuchanga program ekwa etandike no wedde okutewo nange nkulaba in my spirit. So in the name of Jesus Christ, I pray for you specifically. Obulumi obumbulagira bugende. Tambula na church chita otwida chita bla wechit. Tambuza olugalo olongo tambula na church. Chit chetolola. Olayiro mu Jesus Christ ekintu gwenchira gira chekutai. Chiringange chikomo chiringe chikomo kya kwata. Olayiro mu Jesus Christ mu Nazareth nchikutula. Nchisala ni makase yomoyo Nchiragira chikute Chikuveko Elie fumu elikufumita Likutuluo lwa lero Bible gamba muyobu Ntimukama ate nkweza abagere ngitanya So ne mikono jawe Nejita laba mukisa Uli temwecho kupuliriza kutunu yako Temulimu Kuta bantu Haa He does The Bible doesn't say God kills the craft Their plans. God kills the plans of the crafty, and what their hands have started will not see victory. I speak over you. What their hands have started to take you down, it will not see victory. It doesn't matter how powerful they are. Program when again kugwa ngavantu amwe mirimo jibavuddeko ngavana bajifunye. Kubanga yafuna office ajikozesa kutulugunya bana bakatonda. Yafuna office na yakoze so buyinza bwe okumenga sure anti mufuna obujiji mu nyumbe mu mulimo ogwo katonda kino kyagenda okukola agenda ziba jamu atekemo abamanye erinnyali ngambye abalabe bagenda bajjamu temushinagenda chegamu nalinga abantu mukuva kuva 14 bino nja bidira lino kuva 14 obudde bumpeddeko mbadde ndiwe atoli na ndagogo kuva kuva musanvu bible egamba eta bible egamba nti Yalianis, Gondi, Ani, Musa, see a quarter, Mugu, Negufukachi, Msota, yeah, Negufuko, Msota, Chichi Guacola, Nebaleta, Nabone Nabone Bakuato, Mugu, Nabone Bufukovich, or Msota, Kavadi Nevadi Badi Nebuwa Nega, Ovadoro was causing you. Level two to Bajidava. Tebachitegeni.
Baba kwaze sa muzi yo nukuloga abantu. Fire. Egypt yo nangwe baba kwaze sa. Kati Musa atadewo mugo, Musa aduwali avimba, aga katonda inama. Na waka etu wale li katonda wo. Na bune bajani bakula. Echadi na tebachi ni maji. Teba manje chavu. O musota, ogwa Musa, negubu mirabu nina. Neba unga. Neba unga. Buni mtu wakuloga mwatalo kukajia kuunga. Fubuji zo kuru mire miaka asatu. Program wenu neguwa nebabu minyamu wepa. Mukazi ya tuwa dobi juli ya gambe pastor. Buri John ni indirida. Esimu emu. Kati nebabu gamba, nitugena kukubira. Kusawa wezi. Choka time bo ya tu usesimu nevako. Na gamba stani olimubi. Esimu weba ajukubia neyitamu. Amen. Balengi na wako nega rozi chikafi. Naye nabuza abantu juzi nali njogera with a group of millionaires ne mbagamba bweba Bible enkanankana n'ebitabo byosomewa mu then yo tujizinge ko bweba teina njawulo bwebanga Bible bwabanga katonda kokiriza munafunga stani ya mzinza amani then yo olibubinyo na bomwana gaje bwe namazo okwogera ku simu bwe namazo okwogera ku simu ne bampa omulimu gwange simu nezikira. Bible gamba mu Bakorinso 2:9 nti amaaso gwe gatalabangako n'amatu gwe gatawulira omwaka gwe nze nagambye abantu b'e Nazareth sigenda kulangira bulangirizi mwaka gujja nangira emyaka emirala musanvu. Amina. Kale nga sinerabira tugenda kusula mukisawe Makerere nga 2:3 munya okuyingira 13 bwe tunaava e Makerere tugende tuwagire Dr. Serad enambole fena tujja atura atuwagire wache tumwagire. Hallelujah. Katumarize. The onagambie, I was watching the show and the pain in my leg disappeared and the cement was removed. I had been given a leave of 2 months no sababu juri zono baba de at work, but now I'm healed even before time. Amen. Pamela Sande says, God bless you, man of God. Your music goes to my marrow and heals me when I'm devastated. Amen. God bless you. Yano kwewa za abantu worship team zo na. Ena kuzinezata de wanaza ku playlist. Worship team izenja ulo. Wanaza kebibi. Wangula no musayi. Kumpuli na bulunji. Mwenda banga. Banga ilana na ululimba. Kanda yangamba lwa kusinza makanisa na kutendeza. Chula utanika lugamba. It's a simple church praise song. So mwebali worship team zo na. Abasinze nyimbezo satu. Abasinza olikatonda. Abasinza moyo mtukufu jangu abasinza abatendereza wanazi kagade members kali ngenda kusabeda chike semba yoto za nyinanga 2 nyenda chikanya era chikanya katonda amenye mu mugo katonda amenye mu mugo kali wanike mikono mdachika zange nya dachika zange nya linda kulinda ku kansoke nange bilango bino osobola kube simu so tukubire simu osobola kuba ku 0776122122 eyo ya secretary wange mbeera naye abajja aba kunyanga oba osobola okubira Damasco ndi naye kati ne mu studio enamba yiri 0705900661 oba osobola okuba ku office noze namba Brian yazitaddeko ku Daniel yazitaddeko ku screen osobola otukubira otuwa obujulizi oba tuwandikire ku Facebook eya Dream TV oba osobola tetunatama simu naye ndoza wiki esembayo tujja kutama simu mu studio naye for now tutwagala omuliro gusooke gukwatire dda abantu babeere n'obujulizi abuluganda. Amina abuluganda. So tuandikira ku Pastor Wilson Bugembe oba ku Wilson Bugembe tuandikira fake pages wale abantu babbi babira abasaba sente babira bakwana abakazi nga bali manyaga fe fire mu linya Yesu Kristo. Amina. Na yetu ina page tuna Pastor Wilson Bugembe tuna Wilson Bugembe atebo bangu ina common sense osobola okujisoma mu before nola abantu bano bakola batya no manya omufero osobola mulabo. So to, abantu naba basaba sente abantu abefula fe bafere tuweleza nga mtu sende, fili tusonde na sende kugundi. Tuja ziweleza uko kunamba kutu kuwati. Amina, Buruganda. Dr. Yanzi Kilizo basaba okuwagira worship night. Nenga saga la kusaba okusigensi kumichi ntucho utamanyi. Bochi vikulirwa, teka yensi goyi. Nika tunana kuwa mkisa. Kari, gulole mikono. Nyeneda chika satu, bini. Mulinyeresi Kristo Mnazares. Tulina Yesu akoli biyama kiyo.
olwalero mudachika zinezisemba yo nsindi kwa muliro abaluganda ndabye ndabye omuliro ndabye chintu echiringo omuliro na yenga bachiwe nga ngomuliro ogo guli ku map yensi something like that kanendo uza chiwi muntu vinanga anti I'm sending my fire all over the world balingi na bali kustuki muliro muri nya Yesu Kristo buli muntu ali ku TV eno buli muntu ali ku Facebook buli muntu ali ku social media perezo muliro omuliro gwa Katonda okugenda okwocha kwa sitani mwangate mwanika mikono maji dechwa olwalero njo cho muliro muri nya Yesu Kristo perezo muliro musiyo na okuonya kansa okuonya slim okuonya typhoid okuonya ebisirani okuonya mabanja labarabara ye chikamba cha Katonda labaraba muliro gwa Katonda muri nya Yesu Kristo 7777 Saba. Omino gwa katonda mwenye Yesu. Ulira. Onagambe ye Fina Amaris watching from Abu Dhabi. Amen. Onagambe ye Patience Morris says, Pastor, pray for me so that I may go back for the x-ray. My pelvic bone shall be in its right position. Buti chintuwe chase to come position yacho. Chideyo. Oina kuwa mugaga na yori munaku. Dayo mu position yo. Ekumbe yase se tuka. Dayo. Patience. Ngo kukiza kome kuli patience tusabe gumba li demo position yaliyo amukono kwa kanuna guli syndicate God is a magician I mean God is a doctor yakwato okutuku omusajja nakuzako nakuzake watali wade tulangire gumba literere muri nya Yesu Kristo nagambe ye trick says pastor pray for me my sister she went for a medical checkup and she was told that they need to wash her inside If not treated earlier, she might get blood cancer. I rebuke that report. Tulina Yesu abuluganda wanike mikono. Olayo tumenya mubuli fumu elibade kufumita. Era tulangira tunageno genda mu kisawe makerere ngo ino obujulizi. Atende iwe mu ku church gendo ba obujulizi. Gendo bagambe nabade ku program ne Yesu mulu. Eno program eri kama futa. Eri ko mkono gwako na nafa bali mu studio tugulira. Tulira amanyi ga Katonda. Ndabo omuliro ogusindikibwa mu nsi yonna. Wacha! Buli sitani chabadde akola. Gumenyamwe fumu lyo mubi. Tumenyamwe fumu lyo mubi. Muri nya Yesu Kristo. Kumira Yesu engalo mwana akatonda. Kumira Yesu engalo. Tulina Yesu. Mumoyo. Hallelujah. Buena koma.